Kati tuteesewo kaweefube y'okucreatinga ebyuma ebikalimagezi biyitibwa CT scans. Twamaze obiteeka mu malwaliro gaffe gonna ga regional referral hospitals. Abannayuganda ababadde bafuna accidents, abafuna obubenje ku kkubo, nga bamu baliwo ebibaluma mu mubiri naye nga tebamanyi ekibaluma, bino ebyuma biteekebwa mu malwaliro gaffe gonna ga regional referral hospitals ebimanyibwa nga CT scans. Bijja bamaze obi installing nga tusuubira nti Abannayuganda bajja kuba nga bafuna obujjanjabi bw'oku mutindo bikwatagana n'okukuba ebifaananyi ne bategeera ekikuluma. So tubakubiriza nti batuukirire mu malwaliro gaffe gonna bafune obuweereza obwo bw'ekyuma kya CT scan. Ate twebaza ne Palamenti ya Uganda okulaba nti yateekamu ensimbi mu nsawo okutusobozesa okufuna ebyuma bino. So ekyo kyekipya ekituuseeko mu malwaliro gaffe, ate n'okulaba nga tusigala nga tuyitira mu dipatimenti yaffe ye surveillance ne epidemiology okulaba nti tusigala twekengera ebirwadde ebisobola okubalukawo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.